Yes, ku PROJOURN Media atemwatu amawulire agentisa olunaku olwaleero nga tugenda okuyingira omwaka ogwa 2024 kyaddaaki ye omuddusi w'emisinde Benjamin Kiplagat ate bambi attidwa mu bukambwe era nga bwino eyazuuse alaga nti omulambo ogw'omukulu Kiplagat ono omuddusi wa misinde addukira eggwanga lino erya Uganda gwasangiddwa mmotoka ye naye ekyewuunyisizza abatuuze omulambo guno gwabadde ate gufumitiddwa ebiso bamufumise ebiso era nattibwa ku luguudo olugenda ewuwe wali mu kimumu mu kifo ekimanyiddwa nga Eldoret omukulu ono gy'abadde abeera mukulu ono ffenna tumanyi musajja muddusi wa misinde era ng'awangulidde eggwanga erya Uganda emidaali egy'enjawulo naye bambi tasobodde kusomoka ate mwaka guno bamusse mu bukambwe PROJOURN Media ze updates ze tukuleetedde olunaku olwaleero omupya subscribing tweyongereyo.